Nazzi kuno abazadde bombi bakwasizanga wamu mu kukuza abaana wabula mu mbeera eno taata yatuulanga n'abaana ab'obulenzi olwo ye maama n'abakana n'ab'obuwala kyokka emirembe bwe gigenze gikyuka mpozzi n'okukola kati okutakyayawula mukazi na musajja weesanze bba abaana basigadde mu bbanga. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'abataata okunyiikira okukola kyokka n'abakyala engeri gye baava emmanju kati okukola kubanyumira era beenyigira kumpi mu buli mulimu. Mu kwogerako ne mukyala Grace Nanyonga Mugisha ng'ono mukyala mukukutivu mu mulimu ogw'okusuubula ebyennyanja wano mu ggwanga n'ebweru waalyo mu kanyumiro kaffe aka African Woman akalaatidde abakyala obutasuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana ne wankubadde okukola kwajja. Ekirala ffe nga bazadde njagala kukiddamu nti tuli ndabirwamu eri abaana abaana baffe ze ndabirwamu yaffe ki ky'oyagala okulaba mu ndabirwamu yo oyagala omwana nga buli omu aga tondeetera baana ba gundi tondeetera ebyana bya gundi byazze ekyo gwe omuzadde wandikyagadde abantu bakyogereko mu kubaana bo nedda. Ono agamba ebiro bino bamaama batono ddala abalina obudde bw'abaana baabwe so nga mu biseera eby'oluwummula bamaama bandibadde bakozesa nnyo eky'okwogerako n'abaana. Natukola naye abaana mubaweeyo obudde naddala mu holidde wano mu kusoma obusomesa nabo bajja kukola ogwabwe naye bingi nnyo ffe nga bazadde be tulina okukola naffe tubeere abasomesa abeeka. Abeeka nadde holiday package wabayo ebintu ebimu nga gwosobola okunyonnyola omwana wo bulungi okusinga omusomesa ali okunyonnyola abaana kinaana gwe n'okyogerako ne mu lulimi lwe lwategeera n'oyogerako ku lulimi lwe oluzaaliranwa oba oli munyankole oba oli mukiga oba oli muganda n'omunyonnyolako mu lulimi olwo naawe. Nanyonga alabudde abazadde ku bakozi be beesigisa abaana baabwe bo ne badda mu mirimu okukola nti si kituufu kuba abakozi bano balina emitima gya njawulo. Byonna omwana wo anaabitegeera ddi munaasoma ddi ku Luganda n'omwana wo kale nze ndi Muganda maybe abalala kale ennimi banaaziyiga ddi omukozi ono gwe wafuna yageno bayigiriza n'ennimi ate cultural practices and beliefs ani anaazibagamba so ebyo ebisoomooza bingi era weesanga nga abaana bakuze nga tebabirina era beebo nga bali ku mirimu naye ng'era talina njogera talinaamu kali akawaka waliwo akawaka ako nga tebakakusomesa ku mulimu ne bakushayininga emirundi kikumi nga tewakafunira wakaako tekaliimu akalungo kagenda kasaabulukuka. Agamba omusajja okuwasa omukazi asukka mu omu kale newankubadde abamu beekwasa nti enneeyisa y'abakyala b'ewaka oluusi yeebawaliriza okufunayo abalala ono ye akiwakanyizza bw'ati. Tozanangamba owange sente zange nina kale kankolebwa kuwasa ono n'olinooli. Akubiriza bakyala banne okunyiikira okukola kubali ekkubo erinaabasobozesa okuvuunuka ejjogo ly'abasajja n'obutaweebwa wabula eky'obuteerabira buvunaanyizibwa bwabwe mu maka kikulu nnyo. Olinga bimu nti eya ttivi eyo gye balaba ani aliwo okulaba nti oliwo okumugamba ebintu byonna ebisinga abaana bye bamanyi tobibagamba mukatiidira bwotija bakulaba naawe ate oba kungambe kasavukanyamu tewali modyu nti yeeno leero ogenda kusomesa ku kino wekanga ebintu byonna obibagambe tula bulungi lya bulungi toswankula ye kati ewanaiva okolayo ki. Lindira sabbiiti ejja nga twongera okutuusaako omukyala omulala mu kanyumero kaffe aka African Woman.